Totuza bwongo buli lwakusatu saawa bwewera emu mbeera sava kini mayanja ne menta waffe kino ipo so babuzeeko abataguleta TV muli mutya mwebale bambi okukola bonna abebweru omukyala nakawunda ali Abu Dhabi abe Korea abe Saudi Arabia abe Dubai katani ne tukomawo Uganda mwenna matawuni agali mu Uganda mwebale kutuwagira ate mwebale kukola nnyo tulabe nti n'ensi yaffe tugizimba ogenda mu maaso wewa Delta TV tukole program totuza bwongo buli lwakusatu kasaziwere saawa emumbe ne menta wafono nga tusomesaamuko tuze tuyita mu bintu bingi emikwano gyaffe bangi abali ku mukolo gwaffe ogwa totuza bwongo WhatsApp group waliwo Nsubuga waliwo mukwano wa Yasini waliwo ani ono wa estate ngamba namuga tujagira tutuleko wena mukono wantomi serwadda tujagira tutuleko nabo waliwo ne mikwano gyange mangi bansaba ogende tutuleko nabo Wanagala Juice Fans Club yagala tutule olina okusomesa bakubuza ebibuuzo ate obidiramu awo ne bakuwa maxizo waliwo n'abalala ne group endala yantukidde olunaku lwakyo ne banga nti program tugyetaagako ewaffe naffe mujja mutusomese baliawo makindye omakindye lukuli samweya nga baga nti twagala mututuule mutusomeseeko tulina abavubuka bw'afuna omulimu ogumu gwakola ng'ate omulala aguvaako akati n'amaliriza nga ali awo azannya buzannyi mu mirimu kati abo beetawo okuzimba yangamire tugezezaako okubabuulira totta kino nga tonnanyweza kino tekina naye tebatereera nanga nti njagala menta ajje anyambeko ngamba menta kitegeeza ekkalaamu aginyweze ojja kutegeka ebitabo nkugambye Max baze kuweerawo ne bagatta ku 10 tulina okukikola bwe tuti nti obudde mbeera na butono kati bwemba ngenze mu kitundu tuba tumobilizing abantu ne babeera baki bangi ne tukola ekintu nga kya mulamwa tukyuse ensi yaffe aikani nze mu mutima ogwange ninga ngeyayitibwa okola contribution abantu bagende mu maaso era nja kukikola paka lwendisa omukka ogusembayo aneroza kujiza siwe Kenya walo jiza sera wikide Kenya ne ba muntu tetalinya nga ina kalevu kaka jiza ngera jiza siwafanana ne bamwone motoka ne yadukide mu train nga bamuli bubi so tuvire ukwenda huko pana Jesus so ebintu byangu Delta TV tukole unako lwalero njagala nsomeseze omuzadde n'omwana tulina ekizibu kitusanga mu mawanga era twali tutudde wali tukyogeramuko Ivan Kim ali team ya ili production yao natugamba nti team totuza bongo production elimu muda mu production yerumbisa totuza bongo no abantu abo twagala okubebaza bambi mwebale kati ngabatu nibagamba nti obugagga busobola butyo okutambula ne buva ku mwana ne butuuka ku muti kutaata ne butuuka ku mwana ne ku muzzukulu kwanza tikata twagala lero tugenda kusomesa okizimba oti ekyo obugagga buno obusiga mu mwana kimunaga nti ekizibu kye tulina wano tata bwafa abaddawo nga babiriya tebalekaawo naga kati tukoze tutya Ivan naga nti tukolenga abayisirayiri yakisigawo ne kibeerawo nagamba n'abayindi nabo batubakola bakirekawo ne kitambula ate tekiba mu family emu nti ya Kinobi kigaziwako bwabanga ndi muganda wa Kinobi nange tubeera mu kintu ekyo nti mutabani wa Kinobi walemererwa ate muwala wange bwaba asobola akwatako ate fono kye tutakkiriza oli agano gati wakiri nsikisa omwana omuwala nenge byange ani yagambye okusiga nti basiga ani yagambye Ivan yabadde aina point naye ekikulu si kusiga ekikulu osigawa it's not nti abayisirayiri oba abayindi bakwata ne batandika ekintu ne bakisiga gwe bw'okwata ekinyeebwa oba ekijanjaalo oba emmwanyi n'ogisiga mu ttaka nga tomaze ditwala dicekinga tomanyi ingredients zirimu toliriisa kitambula so si kusiga kwokka enesu yakyogera omusizi emansi ensiko ezimu bwe zigwa ku lukalu tezibeerawo era awo we wali challenge
weewali obuzibu ozisigawa ate ebintu bino tulina obikwataganya bw'ogamba okusimba omusinzi gw'obugagga ndowooza ogamba richness togamba wealth wealth by the way the continuous growth in richness will lead to wealth katosobola kwogera kinene nga tonnatuuka ku kitono tusooke tuzimbe kino ekitono tulabe kyambuka kitutuuse ku gwobeera ne estate ya rooms 50 oba kati nobeera ng'oba oyina faamu muzadde wa ayina faamu yayiika 10 naye nga yiika 10 ezo azirimirako ebikajjo oba azirimirako emboga from kwegamba ng'atandise okugyamu ssente mwaka ku mwaka oyinza okwekanga nga bw'okikola mwaka ku mwaka ofuna amagoba kati oluvannyuma ate ago amagoba gakugaggawaza ate n'ogenda mu wealth so kati tetujja kwogera mu wealth because wealth twagamba from generation to generation kanange nze kennyini ayogera I am struggling to make sure that bwe mba nfudde abaana bange babeera beta ate tebaddamu kubonaabona nga bwe nabona basigala balandira ku ekyo kaka twagala okubuuza ozimba otya obugagga busobole okutambulira mu baana bo oluvannyuma butuuke ku wealth ne wealth tugireke kubanga twagamba nti mu Uganda wano bantu batono nnyo ba institution ntono nnyo eziri wealth ne tugamba Madivan Buganda Kingdom Catholic Church Aga Khan kati bamukulu wava muno bamukulu bitatuule bamukulu mukwano bagagga naye obugagga bwabwe bwe bunaatambula generation nga 2 ng'abagamba tukkiriza oyo mukwano naggaga mu Uganda mukwano naggaga erinnya lye litambula so kati eyo tetunnatuuka nayo tulina abatono nnyo Catholic Church yakamala emyaka kati giweze 10 ogenda waggulu Kardinali ne bwavaawo n'omwana n'afuuka kardinali Buganda Kingdom 1966 bagikuba ne bajabya era yagenda okudda ng'era erina weekola ki wetandikira kati ebyo binene because Uganda Kingdom kati ewezezza 10 egenda mu 5 emyaka obwakabaka bwa Buganda bungi nnyo ate kati bw'obala 10,115 okutuuka olwaleero ate ogwo mugigi ne gubeerawo nga tewaliwo negire egyasooka kati emyaka 10 emyaka bali mu 10 nga mu 9 emyaka 19 ozimba wealth naye kati katulyeko kye tusobola struggle yaffe gye tulwanyisa ffe ng'abakozi mu Uganda nga bannayuganda kubanga recently naliko eyo e Masaka n'ennaku n'ennuma nga nasanga abantu ku kyalo balowooza solution yaabwe yakutunda poloti beetunzeeko ne bali awo basiiwuuse tebasobola kufuna ssente byonna bye balwadde balowooza babitunze kati batunula butunuzi the struggle okuva mu bwavu okola leap to make a leap okudda mu bugagga ako kazannyo naye era tujja kaddingana okukoogera naye awo ye struggle yaffe Masaka gye wakisanga Masaka Mpigi babaguze bonna bali awo singa baddayo ne bawuliza oluyimba lwa muganda waabwe omugenzi amani basudde ane bwe yayimba obwavu nanyonnyola obwavu n'atuuka ne ku budde owedda nti badduseeyo bali mu muzannyo babakwate babakuba emiggo badde Masaka bakole emirimu olaba kati bw'oba otunuulidde ekyo akantu akayinza okutandikirwako ye muntu atulaba n'atuwuliriza okutegeera nti solution y'okwejja mu bwavu okuva mu bwavu okufunako obugagga obutonotono efubutuka mu gwe ng'omuntu teri ajja kuyamba era kyova olaba abaana abagenda ebweru ne bakola bw'akola bw'ati n'amanya obuzibu bwa ssente n'azitereka n'akomawo n'aziteeka mu bintu ebikola ssente bw'oba ozze wano e Uganda ng'oli wantu w'oli n'olima emboga zo n'ozibala emboga omutwalo gumu buli mboga ya siringi 5 times emitwalo gumu ze miliyoni 5 n'olwana n'ofuna miliyoni 5 ensi neekusesema n'otandika bizinesi abantu bonna abalowooza nti solution yaabwe eri mu kutunda bintu bajja kufa obwavu kati waliyo omusajja eyo Empigi
saagala mwogera amannya naye yali musajja w'amaanyi. He was an agriculturist. Nijukira nali nsoma. Kati ebintu yabitunda. Yaleka ikazi ana. Ya obulamu bwe yali agriculturist nga alima ebintu bye bulungi mwatunda asomeseza abaana be. Naye bwe yafa bwati. Abaana ebintu byonna babitunda. Omwana ogu yayina 2 ku 2. Kati abaana abalala bali mu kibuga batunula bati. Abalala tebalina we basula. Naye nga batunda. Nekineemu mu mutima gwange ne ngamba kiki musajja ono kye yakola ekibi. Ye omugenzi ye taata yalina obuzibu. Yafa alyantula. Duwasi. Anti okuuma bya bugagga. Ate nga mutuufu kubanga kati vali eryawo tesobola kusangika. Singa bakuumawo kyandibadde kyo. Naye taata yakola nsobi ki? Taata yakola nsobi ki nga ye yagula ebintu ebyo. Ne bibeerawo. N'atabitunda kulya nnyama na kugenda bweru. Kubanga waliyo abamu abagamba zenkolawo zendya. Abaana balikoleeza abo. Kulya ssente gundi byogera. Mukwano gwo. Tulye zote. Obulamu bulabuladdawo. Naye question egamba because eno topic tekwata ku munaku yekka. Ekwata ne ku mugagga. Waliwo olumu bakola research ne bagamba abaana ba ex-presidents, abaana ba ex-ministers abalabibwako, abaali abasajja abaali ab'omutawaana kati ng'omukulu Benkima bameka abali obulungi. Because those should be the foundation and the anchor of wealth. Bazadde baabwe balina kye baabakolera. Balina kye bategeseewo. Naye omuzadde n'akolera n'akuwa estate. Nga taata we yali president. Ne tukusanga ku street ng'osabiriza. Oba n'obeera awo ng'owamanta buwammansi. Ekikulu si kye kugamba nti tukusanze ku street. Ekikulu as Africans, as Ugandans, kiki kye tuyigiramu. Obuzibu buli ludda wa. Buliwa. Era nze njagala bwe munaba mu budde. Abakulembeze basembeza abaana baabwe ne babeera nabo. Ne babalaga tutambula bwe tunewe tuti tebayiga era bona bo. Ana kye nkugamba soko bakulembe busi waliyo abazadde nga baali bagagga. Ngero olabanga abalina kye bakola n'abaana naye bwe bafa ebintu bigenda. Obuzibu buli ludda wa. Kubanga bwe tutakwata kiri mu Afrika okawa n'ensi yonna. Wamanye kizibu nnyo okubeera general. Nze njogera wano kye mmanyi. Era abaana be nakula nabo nga bazadde baabwe bagagga. Kyokka kati baavu. Ate mu research bw'oba ogitunuulidde abaana abakula nga bali mu nnaku ate be bagaggawala. Kyemalinga wali eri otwalina mu mboozi eri n'Akimu ne Ivan. Ne bagamba nti oba abazadde bano bakuumira nnyo abaana baabwe mu mirembe n'essanyu, abaana ne batamanya nti ebintu birina okuteekebwamu amaanyi. Okulowooza kwa Umar ojatuwa ku simu abatuwuliriza n'abatulaba tulina okwebuuza ekibuuzo. Obuzibu buli luddawa. Obuzibu buli luddawa. Omuzadde n'afa nga mugagga ogenda okuddamu mu myaka ng'etaano abaana nga bacoppa. Kubanga tugamba ozimba otya omusingi gw'obugagga. Omusingi is a foundation. The deeper the foundation, the stronger the building. Kati question tugamba ozimba otya omusingi gw'abaana obeera nga ne bwofa ebintu by'oyina tebabikyankalanya, tebabyonoona, ate bagattako bugassi. Because that is the foundation of the development of a nation. Gwe musingi gw'enkulaakulana y'ensi. Family bwebeera obulungi n'egaggawala, family bwe zigaggawala ne zigaggawala ogenda okulaba ng'ensi ekola ki? Ekulaakulana. Era onzikiridde. Kusoomoza kw'amaanyi nnyo okwentunulidde. Ntunulira abakungu abanene abali mu buyinza, ababadde mu buyinza, kiki kye bategekera eggwanga mukola nti balekawo abaana baabwe nga balitambuza ebintu bye bataddewo. Bategeka. By the way bategeka. Bwe bafa ne babaloga. Simanyi bwe bafa bwebuunya ekigwawo awo abagagga abasinga ayinza okuleka yika kiko. Oba sente teziba mu mukisa. Sente z'abafu teziba mu mukisa. Waliyo omanyi waliyo ze bayita mints.
mu Luganda bayizo kibanga kirowoozo kirimbo nobera nga weerimba bwe waliyo myth bagamba esente z'ettaka ne bw'ozitunda tofunamu omuntu ng'obadde oli mu seminaariyo n'ovaayo mu seminaariyo obeera nga kiri obeera zonto okugamba tokulaakulana balina myth eziri fane ne all of those are nothing nze njagala okukubuulira ekikulu kiri nti weetegesa otya era olina discipline kyekuyamba okugenda mu maaso tegeka omwana ono kakati bw'oba onoonyereza ennyo famire zonna eziremereddwa okutambuza obugagga bwazo okuva ku level emu okutuuka ku ndala ku taata okudda ku baana waliwo ebintu ebi bibiri parenting approach otyo vunula omuzadde engeri gyakuzaamu omwana and maybe omuntu bw'ozaala ennyo and you don't prepare your family. Kale nzikiriza mukatono tutumulemu awo nyimo ogwe tutandikira parenting tejo kuzala nnyo wandikirese and preparing the family okuzala nnyo wandikirese mune wozala nnyo ate kuzala nnyo nako kulimu obuzibu n'otategekera baana abo n'otabategeka bo bennyini oba batekedde ebyobugaga naye nga bangi naye nga tobateeseteese notobateeseteese ojjaka kubuulira notabateekateeka bulungi omaliriza abaana abo batandise biyuzayo kiriza soka twewongoleke wakitunze gomba nsima nnyo mukwano gyaba MTN waliwo bankubiddeko ku ssimu aba MTN nimwe nga bagiye baleka emirimu waliwo nenkola ate kale baleeze enkuba yanjawulo nnyo akubira kasimu n'akubuuzaako oli otamukwano gwaffe ali ku Data TV gye bala emirimu gyonna gyo MTN everywhere you go mugende everywhere you go MTN everywhere you go Data TV tukole mutukize tujjawo bulango katudde